Kibi nga muvubuka genda na mukazi alina bintu nga talina Katonda. Ayina ebbina, ayina ebbeera, ayina amaaso, ayina buli kimu. Onoonya ayinawo gwetogenda kumenyeka. Akeera kusimba kasumuluzo ka mmotoka n'akusimba n'ensawo. Oluusi ndowooza oba abavubuka bamisinga bamaama baabwe. Ate bw'oba omisinga nnyoko ofuna gwebakako. Anti ofuna kifaananyi ekiringa nnyoko mu kukulabirira. Nga bamaama baabwe batebaliiyo. Tebabawa byonna. Ne bw'aba gy'ali naye alina by'ataafuna. Teyafuna love, teyafuna mupamparinga. Omukazi omukulu ennyo ku mwana aba amwagala nnyo, ku muvubuka aba amwagala nnyo. Omukazi nga yayagala omulenzi. Yesu aba asobola omwagala. Naye si bbaawe. Obulinga buno butoyikazi kobeera nakawo n'obugamu.